Bin. Abasirikale mu bungi mu numbers basubirizengera ku managing ekintu abasirikale abo bantu banyumirwa mbere yaba nene mu police om yo amalo kwata ka sente namba ya subiza si ya deploying security wise chameleon security yabula mu ebali si ya chameleon si ya shows zona zona ya abatege se bintu temufa ko kasite temulowoza ko ku bantu bali mu ndabo kaboka obula nabali wabweri we chivuru wo muntu go babanga atambule okujja mu chivuru banga avayo anyigira chivuru taga ayagamba bazi bamusho yangu ene bisere bisingo bungi bana abanya kulensa ona kina bina bali ko after show bamanyi oli akoya atamidde bichi yonayona babatege eno bali so tewali nsonga lwaki oli ayiza nokukuba oluyo yinza okuloza kukuye jambia wali wana tusubiriremu kunyimba za chameleon biza performing ya performing guys performing abulungi kubaya wao yatuka ngakuba nakuba na Kenya zemba bana Kenya na gamba
Kenyan people, are you there? Now, I'm going to say, I'm going to East Africa performance here. Soka. I think song selection yali nnungi. Chameleone bwe yamala okulinya ku stage amazima gawedde. Everything went well. Out of 100, Chameleone namuwa 85%. Awo nange njimukiziganya nawe. Chameleone unakulya ko ekivule ekyo waliyo ebivule ebirala byaliyo. Tebyeta nakwogerwa konti byali byamanyi ebimu byagwa kuwe mu kitundu era byagwa ku bibi byali bya charity tewali gulio nayo na factory tebina kye byakolako kusoya Chameleone ebivule byali nayo na factory nayo na kubanga ekisoka omuntu yali agenda mu kivule kya Chameleone abagenda mu kivule kya Chameleone nita kumanya ntobe eri ekivule ekirala waliwo embeje tusemu ko wano emabegako nga ekivulu kiri ku Afrikana ekyakiri lugogo ekirakiri ko obuligato nga byona byona nebikola so ekyo kina tewali omuyimbi yamvuddeyo mwekwatako kutegeka ku lunaku lwe manyi abayimbi bateganyo ku lunaku lwe abayimbi wafunyamu obuzibu bonnanga bagatuma andi jukira kino kibaddemu ku okwongezaayo kwa deri basoka okulanga yali ya mei alanga ne mei si yali date ya ino soka walio ya ino soka walio jibasoka ni balanga kao nengate china vayo yali June ne mei hizi netukula mjulai na hei omulaba hawa ntumagambe ndonge chuse edayo nishemanyi mbuza wachi mbulio wana wama zo kugende ili simanyi ni performing ya postage neno mbiti mbiti ajikubye ogwo kubiri bayi naye abadde ne record ekyasenze crowd ate kati bisabu lazemu najifuna najimenya kenyini Bobby Wine agenze mu pali ya me ndongo what is next ate gwe muganda wanga ali eyo that is why olaba bebe kuli ya sacrifice nze mukazi we nalabye gundi ka yewa na sacrifice nze mukazi we nata niko kutunga mandi ya mugulira nika buli runako I think bebe kuli ali musungu avunga kola post yeyo no bebe kuli is right mushobiz ya picking attention ya bantu mpya ndio no Simon choice again the cool is right ndabavu ndio exposing nga mukazi wanti ayambale impale impya mba kuitabuta wachiti ah ndio kuulile kishina buzimu mba yeba na ekisoka ekisoka kwamba le impale chibi si chibi wenga mali ayambala ambi chiba chibi ah takati ali kuulile mu buganda cha ino tugamba bana at that moment buganda wa mujichi cha ino tokulu te yakoze chili ne mu business yese kimeneno kimeneno kugamba ndiye chogerede mu mbera ya kuulile teacher Bobby Wine asani kidama uli kushoya Chameleone ya zaga voti kide Chameleone ya bade target into chili extraordinary bebe kwa bade target into chili extraordinary Chameleone singa baya wakubiyama sasa usho waliwe ya chankana ni down abasiri afande mjie mkolebo ye muti naso katu alama agoni Chameleone wamusibi wa kwaze chiba musibi shuna mauli naso kagaba mwe banga liyo nariyo na wanu ya bada mazoku chikolanti Ela gezo kumaliza nga sheyali ze front pages ne Bobby Wine. Bebe kuru. Nani? Kabu Chameleone. Ela front pages ado ku Chameleone. Bobby Wine Chameleone. Kwa hivyo hivyo kufa kwa John Sebana chizi. Teacher. Ela Bobby Wine yogendo mula kunyibe nga buli mungu watu muzamu kamera. Ovote ali ya wale seka pasta kana ne Bobby Wine ugueka. Chite geza anti Bebe kuru was left behind. Bebe kuru had to do that. Kumaja ali hodi bagenda hodi bagenda hodi studio. Nechirela. Kangate kusaimo. Kya yogende. Kyamukoledde nnyo olw'ensonga Chameleone yabadde ne show ey'amaanyi mu Kampala era yamenye likodi egye yasettinga wiki that was over the weekend lwamukaaga nija mubuli wakatikati awo ani asinza okwogerwako ani azeeka okwogerwako ebigambo bino byali bivudde Bebe Cool at the moment oli akubye sho efunye abantu emitwalo bwegiti ono munne agenze mu by'obufuzi awangudde ng'oleta isu ya nikazi kalinga nze kunyumiza nti mukyala wange omugole wange yambadde emikolo wa white kirala Bebe Cool
akimanyi nti abaana abato baleese omuziki. If you look at MTV, the phasing out ba pay, ba two face, ba two square, eri kubanda bato musically on the global market, global market yonna Simon bebe kuru akitegedde nti nkuze ndekedde okuddayo nsaleeri meme yankolaki nfaanana abavubuka abo abantu bakola ki bebaagala weewaawo ffe wano mu Uganda tukimanyi ne waabikola ebyo nabyo nogamba Simon and Martin Ngijo bebe kuru keyakoze wajukira tubali mu kalulu nga buli wamu kyagulanyi music tugenda mu show ya Chameleone Chameleone music okimanyi wayihenda awo simanyi mbozi za malwa karibia bikuba mbozi za malwa ejari ya tugamba jari mkoko studio wale nejazi ne mini ya agenda yo waiki benda ochitegi kani na mayati mkoze chiba na seja bandika na mandika echo ambaburi ni kaza mshara wangu kwa kufana kuona nyo kuyingira mshara wangu si mkili za kwa mbeleka afkani kwa mbeleka ulabe chiremesa abantu ba good life ba good life ba Chameleone ba Bobby Wine bafuna ne bakula waliwo style ya music yemu je batasobola kuyimba enviri ezimu ze batasobola kusala na baswala neka akati okuswala kwabwe kwe kubalemesa because audience kati into audience into bebe kulu takirizo kuswala ya mbalere gingi asale chimeme kamilioni ojagamba sija kwa mbalere gingi na ere gingi za basa jajezi li bebe kulu ajaji ambale haji performing ilemu omwana ataniko kuswala nga ze njiraba nga mba mbwe za rana baseke mwe sisobola jambala Biba keeping the chat bangali yonna. Ensonga eri bweti nebo nakola chi nga music kati worldwide taking it over nabavubuka abato. Butugenda mu music wabazungu Justin Bieber muvubuka muto. Butudda mu Africa abali ka bavubuka ba techno bavubuka bato badaya ba Wizkid bato. Butudda wano abavubuka abaliko bani. Music wabwe. Bani. Wane wafe. Abaliko. Bavubuka abaliko bebali. Bebani. Musuza. Akola chi. Musuza is 10 years in the industry. No. Nimba agenda kuweza miaka 10. By the way, Musuza aliyo mu kuba top 5 Ugandan artist. Simon. Bogamba sigama music alenti miaka mika jomaze. Wao tunagamba Bobby Gloria amaze miaka mika mu music industry. Ani teacher abadde ayimba Bobby Gloria uyu mukwala wa mukwano go. Teacher. Amaze miaka mika nga ayimba. Wacho nzima ko bantu star. Teacher, uri anje kwa bachi chino. Aba bayimbi aba to boyogerako. Olaba bale mukasera kali eringa bano ba biganye bismay boy ko ti sme tubonga na biganye. Olaba bale mu kujja ku surpassing abasajja bano. Bafana ali ayise wao. Olaba bale yasobaji muri kwa ekaeka. Olaba bale mu surpassing abasajja bano. Kituwa ale ntemi aka mira langage. Ngeta. Baba sabavuga. Nembo bwe ni yali. Nembo bwe ni yali mwako ba murekera inda subuna ne bagenda mbyobufuzi ku side na sala side yemu. Wati yibu. Bwe ni azakole chintu che. Yakola yuchi. Luimba lumune ebera ngombo. Kamiyo yabagambi. Abatoba ngombo. Abatoba mwe. Bagende bavuganyiza eri mu bato. Neba na bakuru nze kubule kitufu. Waluwa kasera kari. Ndongo ezeje ino kuba. Waluwa kasera kari. Eri mwaba abantu. Saimo. Kati ni bebe kulu Kenzo. Bobby Wine. Good Life. Saimo. Utaro. Akasera kari. Ndongo ezeje ino kuba. Kwa hiyo ya ulantileko hiyo ya. Mwenye kina mwenye akasera kari ya katubonga na hawe. Nga Chameleone ni chamele sana kukula sponsor ti omwaka mulamba. Ulaba le mwa. Ila so bajirekira. Bajirekira. Banabana bato bano. Mwenye bato. Bajirekira mwenye. Yes. Baso kuyimba. Actually, by name, by name, by name, by name, by name, by music wa message, kubichukulu nyo. Echo kubiri, okatama umuza nyo. Umuza nyo, kwa tigendo kubi mwoni. No. Nyo, ebi nito vya showbiz. Music is part of music, is showbiz. Chameleone, Chameleone. What a new car. Leave my wrong with this car. Chameleone, ya wita kia ngato, mwini jika jika tuganda ebe, ebe. Ngate, unyeko la mauli for over a month. Onanji furumia ne mauli, upapo la furabu kende. Najikuba. Kwa kwa genja ule liwo. Kamila agendo kwa zengateyo. Ngabudu mulasi wali mchale wani? Fatuma mulasi semakele. Yajimu ya jirada dangaweli.
ngira odumula sajambala nenga tobali amanga Ndibanenze asoko jire ndaga matito geza olwaka de nze ticha kawuchi mbadde ne Simon Maseruka kumukono guno ogwadio ogwa left mbadde yoni matini ndijo ngatu discussinga show ya Camille hits after it. Nti wamala okuyimba n'okuba music wonti omukubye wakabi gattamu ekintu ekikiraalikaabaiakoticha wenakusanga yoyo ticha owagundi yoyo gundi wonaosanga mukulubatusuubire ki next year after amaze okuba tekyali mawulire gye tuli ku Chameleon kikyatuddizaako kikye tuba tumusuubiramu nsuubira ebintu bibiri ekisooka Bobi Wine ogenda mu byobufuzi ulira Bobi Wine ogenda mu byobufuzi kiina ekintu kyekyawadde message ya sending abantu bano Bobi Wine bagendagenda mu byobufuzi ne relevance eyo yetagisibwaso nsuubira Chameleon agenda kwongeramu amaani agenda kuba avuganya because abadde bavuganya bantu basatu kati alaba oli agenze eri yesija sinziira obudde agwadde byabufuzi oba agwadde music wabirimbi abigaseeriwagira music tuwagira byabugagga onaowulira nti tubadde tusiibula bannaye bagaaofcourse eri gyetugenze music abadde yakyuka nga yava abantu tebakyawagira nti bawagira music yekka bawagira ebyobugagga onaina bich onaina bwakit Chameleon abafominze ku cricket ovo kyetusuubira nti akikoze tekyaliko mawulire agenda kudda kololo oba muyimbi kigo tusuubire ayinza okudda ku cricket ovo what next artist ayinza okuba cricket ovo that's my question tujja discuss nga bino tujja nafuna show egy'okugalawo omwaka ekimeeza kya industry oba ekimeeza ky'omuziki ntuuze Simon ntuuze Martin ntuuze di muganda wange Jespert Sseguya ayagala cricket ovo neza amagezi gemuwa yandi genza walashow en endibwamu olunaku olwemande buli lwamande kusabunana ekitundu discussion ebadde nene nnyo mpulidde nga nkyetaaga abantu wano tujjafunayo show eggalawo omwaka nga nawe omuwagizi muwoli tutuwa kimeeza kya music to perform there okubeyo kyadondo era yagezaako kugendayo eyakola charity show yali Bobi Wine yakuingira kwabwere saabano Bobi Wine yasoaonalebagabudde onalebo wabayagakola sente onalebagabudde ayinza okujuzayo wabayagakola ate sikuwa ebiri agambe mbasasuliddeko ettaano muyingirire oba ettaanoyakwiketeogisuesaawa zino akasigiri akacyamukiro kenamubantu newasaba ettaano bajja kuyingira webale nnyo sakozi faruku producer wa shelo wetukwasaganya po zine entire team yonna yonna eri mu control room nze ticha kawuchi discussion bade nungi nyonyonyonyo webale nnyo Nicolas webale nnyo mugana wange Mahadi webale nnyo mugana wange Felix webale nnyo mugana ddala Martin sibula mukyala omutumireko yes kyemanya ndaba era baddeko nnyo oli mugole totyamwogeranebawala bange bali babiri no baiaaaaaaaa kajiso kanywedde Simon sibula mukyala omutumireko naye wafuuka swaba muganda wange otumidde haki webalenyo balinebanyo kubanga mulaba ku stage nze tikyatikyakawukitukwata olwomukago olujja mega blesi I'm gonna go get some more.
somero Mutsen we mane tamut sumina Mani so kamini kama tapina Mamaria Mano sula Tari lopa Tonai tumete na so Tua gire mi kona miruwa Tua gire mi kona